Abantu bakungande ku kizimbe kya Freedom City ku Ntebe okwerabira ku motoka z'empaka ezisimbulidde mu kifo kino nga zigenda eggaluga ne zigenda okuyindira okumala ennaku bbiri. Emmotoka zino zisimbuddwa nannyini kizimbe kino John Sebalamu wakati mu bantu abadde bakuba endula ey'oluleekereeke ssaako n'okubuukira waggulu era nga kino kisanyalazza eby'entambula ku luguudo luno. Abamu ku bantu balabiddwako nga bavudde emmotoka zaabwe okulaba ogubadde nga n'abalala abadde bayimiridde waggulu ku mmotoka okusobola okulengera ekigenda mu maaso. Olwaleero lunsanyusiza nnyo kubanga abantu babadde bangi nnyo emmotoka zisimbudde kibadde kibangawo wano mu Namasiba. Zibadde nnungi zitusanyusiza kubambadde enduddo ziraba. Kale ntambula byange. Yeroth Sebalamu annyonnyodde ensonga lwaki batadde ssente mu mmotoka z'empaka zino ezisoose okusimba waggulu ku kizimbe. Ekirowoozo kino yasooka okukituteekamu yali mpoosi ya nlwakutak yatutuukirira n'akituyingizaamu naffe ne tukigula tusalawo tuyunga emmotoka z'empaka era ne tufuuka abasaponsa main saponsa ne bagituma Freedom City Challenge dala Empaka zino zitumiddwa Freedom Challenge Rally 2013 era nga zikomekezebwa lunaku lwa nkya. Kati bagenze enkya bagenda Luweero banabira bavuddeyo bagenda kudda wano lugendo kabira ebirabo tusuubira okuba tugenda kukitegekera ddala n'amaanyi era kigenda kubeera nga abantu bajja kunyumirwa. Kozi nako abantu mu kitundu kye abantu mu kitundu balabe basebisa gamu abamuli ebuza mu kirabyeko nti abantu basebise abamulika z'epuka batali bazikola nga kitubazira abantu bazikulya bubizi naye katubazira bibono nga tibalina ekyokoze eki kyebasasuli kyendowooza nti kirungi okubanda bya abantu bazinyumirwa nnyo ate nze abantu kyebanyumirwa mba kyagala nnyo kibeeramu abazitegeka banabera okukkiriza tugenda beeyiye okutebenteekanya n'ateekanawo. Josephine Innocent Ssenfuma yakusakidde eggulire lino Kulw'e TV.